Musibye mutya basebo ne banyabo. Kansubira muli bulungi. Bwe ntyo nkomyo nate okubatusaako amawulire agookya. Gwe ky'oba okola, weyongere maaso n'okusubscribing naffe aba PROJOURN Media, tukuweereze amawulire buli kaseera buli ssaawa buli dakiika. Kakati, oluvannyuma lwa President Uhuru Kenyatta ono nga ye mukulembeze w'eggwanga lya Kenya okusazaamu ebya curfew mu Kenya, bangi mu ggwanga Uganda bavuddeyo okulaga obutali mumativu bwabwe eri omukulembeze w'eggwanga Uganda Uhuru Museveni ku ky'okusigala nga akyalemye okutawuluza ebimu ku bintu bye yasiba omuli ebivulu ne curfew ono ng'atandika ku ssaawa emu ez'olweggulo okutuusa ku ssaawa 11 ez'okumakya. Aha, oba Uganda eri kuki? Nze mbasaasidde. Awono pasta era nga muyimbi Wilson Bugembe waviriddeyo n'akangula ku ddoboozi n'ategeeza nti newankubadde nga mulimu gwe gwa kusabira ggwanga, naye ate n'ab'omukulembeze amagezi balina okukola omulimu gwabwe okutegeeza omukulembeze nga eggwanga bwe lyetaaze okuddamu okukola emirimu gyalyo. Katubirinde. Awono katusabe essaala y'omukulu Pasita Bugembe ebeere ng'eddibwamu. Kubanga byo ebya kafiyu ssaako n'okubanga basumulula ebidongo biringa ebikyali ebiwanvu. Anti ganyana, wali omanyi nti ganyo eba muwangaazi.